abalondoola ebyobufuzi mu ggwanga lino balabudde ekibiina kya National Unity Platform nti kyolekedde akaseera akazibu oluvannyuma lw'abamu ku bakulembeze baakyo okuvaayo mu lujjudde ne bawakanya ennongoosereza ezaakoleddwa mu ssemateeka w'ekibiina kino mwe baateereddewo kumu ku bisanja by'ababaka ba Paalamenti. Ssabbiiti ewedde abakulembeze be NUP balangirira nti ababaka ba Paalamenti abali ku kaadi y'ekibiina kyabwe tebajja kususa bisanja bibiri mu Paalamenti okutandika n'ekisanja ekijja. Wabula abamu ku bakulembeze b'ekibiina kino naddala ababaka ba Paalamenti kino bakiwakanyiza. Olunaku lw'eggulo akuliro oludda olw'obula gavumenti mu Paalamenti era omubaka Wanyendo Mukungwe amyoka president w'ekibiina kino mu Buganda Mathias Mpuuga Nsamba naye ennongoosereza eno yagiwakanyiza ng'agamba nti kijja kuviirako ekibiina kino ekikyali ekito okufiirwa abakulembeze ate abalina obumanyirivu. Nsonga yalimu okontana ndoza yali nnyo nsonga ya bisanja sasobola kubeera mu lutuulo olwo naye ng'omukulembeze namanya otuulo olwo lwansanga bwe lwaggwanga naye neebuuzibwako ku nsonga ezimu era nempa ebirowoozo byange. Nanye biweebwa abo abalina obuyinza obw'enkizo obusalawo ebintu ebyenkomeredde. Omubaka wa Paalamenti oba mmeeya oba kansala talina kyasobola kusalawo nga kyankomeredde. N'olwekyo ne bw'oba nga tomuwadde kisanja abantu basobola okukimweweera nga baagadde. Ekifaananyi kijja nti obuwangaazi mu ofiisi y'ebyobufuzi buleetera omuntu okuzingama mu birowoozo n'ebikolwa. N'olwekyo katukiwa obudde tujja kukigoberera tulabe gye kinaggweera nti ebintu ebimu ababimanyi baba babimanyi abatabimanyi balina kuyiga buyizi. Kakati tujja kuba tusigazza ekkatala ery'okunoonya abamanyi, okunoonya ababa basomesa, okujjulula abamanyi ebifu, okubassaamu ebituufu, tweteeke mu kifaananyi ekituufu abannayuganda basobola otuweera ekitiibwa ne tukulembere eggwanga. Dokita Gerard Waluli omusomesa w'okunoonyereza ku byobufuzi ku ssettendekero ya Makerere ategeezezza nti kino kigenda kuleka ekibiina ky'NUP nga kyekutuddemu singa tekikwatibwa bulungi. Ng'ekibiina ndaba nga kijja kubaleka nga beeyuzayuzizza nnyo era nga baawukanye nnyo kubanga abamu ku bakulembeze b'oyogerako nga oba abaweereza ebisanja bibiri babeera bakulembeze ba nkizo mu kibiina. Oboolyawo ekibiina be kyandyesigamyeko okuzimba okukizimba okukinyweza naye kati bw'oba obatadde ebbali kijja kubaleetera okubanga si basanyufu nabo okubanga tebakyakola nabo so kigenda kubaleetera enjawukana z'amaanyi era n'obutakkaanya. Nze ndowooza ekyaliwadde eky'amagezi bagira bakizza ebbali okutuuka nga oboolyawo kiteekeddwa mu mateeka ag'eggwanga ne bwe kibanga mu mateeka g'eggwanga omuntu akkirizibwa okuvuganya okutuuka nga abantu bamukooye ekibiina ndowooza tekisaanye kuba kugira. Dokita Gerard Walulya era agamba nti kijja kubeerera kizibu nnyo abaniyupi okuteekesa mu nkola ssemateeka waabwe kubanga ne mu ssemateeka w'eggwanga kino tekiriimu. Okuteeka ekkomo ku bisanja by'ababaka ba Paalamenti kijja kubeerera kizibu ekibiina kya NUP kubanga kino bwe kiba tekiri mu mateeka ga ggwanga kijja kuba tekiteekeka mu nkola wadde nga bo bayinza okuba n'ensonga ennungi lwaki bakikola bwe batyo naye abakulembeze be babeera nawo mu Paalamenti tebajja kukkiriziganya era wajja kubaawo okusika omuguwa kwa maanyi era ndowooza singa baba bakiremeddeko oboolyawo abamu ku babaka baabwe basobola okuvuganya ku lwabwe oba okuvuganyiza mu bibiina ebirala. Ekyo ndaba nga kijja babeerera kizibu okuyisaawo. Ye Dokita Muhammad Kibirige Mayanja omusomesa w'ebyenfuna n'ebyobufuzi agamye nti NUP balina okuba n'enkola egenda okubayamba okugonjola okusika omuguwa kuno okubaluseewo. Kusika omuguwa kwo si kulungi nnyo naye ate buli decision eba etekingiddwa tekitegeeza nti nno tewabaawo bagirinako ndowooza ndala. Management of conflict eyo yo eri part and parcel kugamba kitundu kunzirukanya y'ekibiina so ezo differences zijja kuba lukangawo naye muteeka okubeera ne mechanism oba amagezi agabeeranga gazikola kinga gazisootinga enjawulo mu birowoozo kwawukana mu birowoozo ne mu bibiina kubaayo ng'ekibiina kimu nga bw'olaba nti ffenna bwe tukuŋŋamya mu Paalamenti ng'ebibiina buli kibiina kiba n'endowooza yaakyo naye ate era bwe tudde eno naffe mu bibiina byaffe enjawukana mu birowoozo zikola ki enjawukana mu birowoozo zibaamu. Ye Jowero Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina ky'NUP agambye nti ekibiina kyabwe kitambulira ku nkola ya demokulasiya. Ebibiina ng'ebyaffe bitambulira
kumusinji ogwa demokrasia wabe ilawe chino salivuwao demokrasia yekola so si muntu omu se chinomu agama anti anze chenja gara chechina okulebwa fena tupatu ino kusala uo okay so demokrasia buwadio chulusi chobo ya gara chini zovudu utagali buwabala labo na buwechi tuwe chino kuvela atetu njigano gama anti kakati vichenja gara abatibacha gara uvanyize uvachi we subjectinga kudemokrasia so nensonga eze nungu silize tuakula musema teka yafe tuwazi kulia kumusinjo kwa demokrasia ila waliwo naba tunaba mu kusonga ezimu ingili haba labo naba singa haba basa zewe batyo tutambule wetu tyo mungeri ya demokrasia hivina wevi tyo wevino tambula. Business News. Amaudile gebi obusubuzi. Wanokuchina na muinda kutonjize bidye manduso. Business News. Amaudile gebi obusubuzi. Ngaba na Uganda bache wunaganya kunsonga yevi nyevi suse mungude zenja ulo mugwanga no kusingira dalamu Kampala wano. Aba gagabanje mato kazibali mede denebazi sula mugala joruo wavu. Atembo zisuse okufafo uwevi nyevi suse mungudo. Omusasi wafe Farida Bongole abadde mugala jezenja ulo. Bakasi wa wagama nkwata mmangu tewali sente nungu kwata mbya kumweji ya nagendo sepule njizi kutusebolo joi inti mfuna gamba sepule njiveko oluva njimare motoka eziwela kwa kuangira ukono neka nungu kutuka wansi orembira yengudo mbi dala nungu singira dala Mukampala wetogelela njini ziko nkumali demo garaji iranga ziku bieko roba njini zo okule mwa ensimbi zo kuzika liko orembira yebi mfuna makani katukola na hira wa sanja tulaina sente sanja alete molo katipu na gama na kajija kujia box kakati hatu mkongkolila mbureji encha na dano kule encha webite lila tada wada agamfunye umu tuwala mchifoche vili ngiro kula angasigaro mvanja kwa kubeira ubuli umu kubeira ubezi tutuseko mgaraje zuwerako okutani kila muansa anso zone echibuye sako nekatwe ndeba rwaga rodi kasubi na walala gamba makani kabata budwe choku zako kubanga ziju dene ziboga mgaraje zawe songa abamba sasura ensimbiza parking tuzila waziza mpiti livu wazileta wazileka ule siwa zisi nga kufachi zifanyo wansao zikutuka hivi kwa wakwa wavyo nase pulinji na mabati genjini ziulika katesini masipaki nga mgaraji ni wazileka hao nante wa ina sente batu gamba kwa wagende wa jakuda zeto naziba njiwa zaze kanikigwa zifu bintu wanse vikubagana bolo joi ntise kabizuoba umkono steri njira kawevi katifu na sente olenso nga ziringa saki engu dombi emisolo kubiuma minji babi sera tunyuka ne tulina sene nezo kuri olusi zitubula ne tugalo bakastoma tembalaba bakasoma bakaba sende tezikyala bikabyali byadda yakakati tewachali laira abantu bachakanika tebachakanika olyajja akabanga yala zimuli bubi nawe gwalete demo kana olimu avo kufa ko bufi kati kwegamba ngo ina tetenganya kutetenka ono tukolotya nera kuyiza chikadde nkutogende otunga tunga oli bubi nange ndi bubi kati nganya nakutetenka ngoro chuma na banga shi kolera yo mwezi obo ya mbidu kanikana bivako mberawo ngantudde zensina jivako kali nze wano kapulu kunyumirwa moto kasichazira tukabanga ila balala mwana gobera toyina zinaleta moto kamukala kati atenze ngenda zija tuli mu kunyumirwa bonyunda nere tukola kubasende ozivako tukichira no nyumirwa kati fetu azivako okakasa olombera omuzo era wetu lya jatingira otusanze kinyu kyetu avako be bakazi bano erebe kokode na embera yebyenfuna je bayita mu esanji zino olaba gaba wera kabasi mmatuka zaabwe ngatebacha zivugo ramafta ngojeko embera yengudo ayagalo mukanike muloka yeterere nenga takola chi aina sente nolines sente za services nyizi nzo mulemere muloka najire kamunga nyinagamo bo jitwala jitwala no nali motoka bojano gama nja kudda nja kudda neka tuwa mpira tukugamba totagana kudda lete ziliwo na nkuyize chama kwa mabanja gaitira ne wakati tutukia na kugenda yo balandiri odikola chi twenjigena na basa suza twekeka wekwesi ntukasa musambu wabula abamu kwa fuzi wa boda boda bapo chana biwundu olwo okutomerwa nga basala ebinya songa n'abamu bekokodde abagagga babayisaamu empi nga babatomedde mu kusala ebinya bino kati ogenda n'otunuulira wano e Makindye bazze bayiyemu bitaka enkuba egenda kujja etonnya bitaka ebikulukuse kye kye tuyise
tusinga okwagala ffe nga ffe abakulembeze baffe batubuulire enguudo ki bo ze bakozesa kuba zino kyeka baazeesonyiwa kuba otunuulira ekibuga enfaanana gye kifaananamu essaawa za kati owa kesisi n'aba enakwata omuntu asuddemu ekisasiro kya kasooli owa kesisi aba alina obuzibu kuba akasiro tekikyali kibuga kyava ku mutindo gw'ekibuga ebinnya bibi mu nguudo kwegamba mutamulamu wetomera bwetomezi enkuba wetonya Kampala nze gigeraganyanga ekiyumba ky'embizi teyina makulu zeraza si abakulembeza abagikulembera oba bakyakulembera ki byote bikyategerekeka Balabudwa tukoye tugwa mu binnya batukwata batujyaho sente balatwa bazanyo gimespaya sentongo okuvana abisa abana abasajja ebinnya enguudo mbi bavudde bekakasa bekangabiriza baminisita simanya biki biki kurakyana mwenda katonyeza ebiri CBS emmandiso nze Faida Bongole mu Kampala abatuuze ku byalo bisatu okuli Dikwe Namaliga n'Enneko yedde bisangibwa mu Nakifo Managalama Town Council mu district y'e Mukono ngebakabage bakomba oluvannyuma lw'enkuba etonnye mu kire kikesezza olwaleero ng'eri mu kibuya gasukiridde yonoonya ebintu byabwe omuli emmere n'amayumba Kiwanuka Stefano ssentebe w'ekyalo Dikwe annyonnyodde nti embuyaga eno ebadde y'amaanyi nnyo mu kiro era abatuuze basigadde ge bakabage bakomba Esawa zaadde mukaaga n'ekitundu embuyaga n'etandika nga y'amaanyi n'egira buli omu we yabadde n'afu yafunye okutya naye bugenze okutya ku makya genze okutuuka ku mmere nga emmere ebitooke byonna biri ku ttaka muwogo emiti waliwo n'ennyumba z'abatuuze ezimu ezaagudde waliwo wano omukyala wano bamuyita muzaana wano ennyumba ye yonna yagudde eri ku ttaka endala ya kato nayo yagudde ekitundu Nee ya mulala wano waliwo na mwanga obonyi wano nayo ennyumba nayo yaguddeko ekitundu tuliawo tuli mu mbeera emmere tetulina mmere kati abantu buli omu ali awo ali mu bbanga kati abamu ku batuuze bawanjagidde gavumenti ebadduukirire kubanga boolekedde enjala niyamuwadde akatebe eze ndawula kosai ennyumba ya mama wange yagudde na buli kimu byayonoonese wano wonna tusaba gavumenti etuyambe mu bbanga omuzeyise mwanga Sawulo mutongole bonese nnyo amayumba ne gagwa ebitooke byonna biri ku ttaka emiti yonna yavundise yonna eri ku ttaka amayumba gagudde agala buyambi tuli bubi amannya kapogoza william za okusinga naddala emmere empozi n'ennyumba ziri bizi ez'abatuuze matooke muwogo bwebityo twalizamu bwebityo bwebiri okusinga emiti gyonna gyasiguse egisinga Mu mawulire amalala abadde akulira abalokole mu bendo lya Masaka Bishop Leonard Sserwadda akiikidde ensinga akakiiko ka National Council of Elders akamukola kala alipoota eraga nti anywa enjaga abeera mu biduula n'okubeera n'essogolo lya walagi mu maka ge nga kyamuleetera okuwanduukulwa mu kuvuganya ku kifo kyakulira abalokole mu Uganda muno Bishop Sserwadda yasinzidde mu kuwaayo ofiisi eri eyamudidde mu bigere Bishop Joseph Tumwebaze ku Masaka Pentecostal Church mu kibuga Masaka n'ategeeza nti ebyo bimwogerwako byattattana ekifaananyi kye era kati ayagala abaakikola bamwetondere olw'embeera eno gye bamuyisizzaamu bakozesa ebigambo ebitaali birungi ku ludda lwange nga biyinza okusemba buli muntu akiwulira Bishop Sserwadda anywa omwenge Bishop Sserwadda anywa enjaga agenda mu ambiyansi kuba ebyo bigambo bibateeka mu lipooti ya ne bagamba tayina maka malambulukufu aina n'essogolero ery'omwenge waka essogolero libayita essogolero ery'omwenge kajuisi abantu bakanywedde mu Uganda yonna bakayita kaliba abakulira abalokole mu disitulikiti ez'enjawulo mu bendo lino baagala okulonda kw'abakulembeze mu kanisa z'abalokole kukyusibwe kubanga engeri gye balondamu ensangi zinettattana ekitiibwa ky'abakulembeze era ndi omu ku bo bendowooza nti bye baasiiga enziro ffe kye tumanyi ng'abalokole nti omuntu agenda okwogera ekintu oba okukola ekintu ekikyamu setaani yakimukozesa kati olutalo ndujja ku muntu ne ndutwala ku sitaani kubanze mmanyi ye mulabe w'okukkiriza n'olwekyo ekigambo ekyo kyali kibi abantu okwogera ku bannaabwe ebigambo ebizibu ebigambo ebibi tuyinayo ekigambo kye tuyita okwenenya ekiseera kino kye tuyiseemu eky'okugezesebwa n'akalulu tusaba Katonda kireme okuddamu okubaawo kubanga akalulu wewaawo Bayibuli yetugamba nti kakubwa abantu naye Katonda yasalawo tekayinza kuleka mitima gy'abantu nga gikkaanya kaalimu engeri ya politics kaalimu engeri y'okwevuma kati emitima gy'abantu abamu negibeera nga gyawukanye ne fellowship ya national twagala kubeera nga tutereeza ennonda y'akalulu kubanga eri emabega baalondanga bulungi tugamba nti gundi tulaba yasaanye n'alondebwa bulondebwa nga si byakalulu naye kasita akalulu kabeera ng'ak'ensi kijja kubeera nga kiina engeri gy'ekyonoonamu abantu omuntu ayinza okwonoona munne asobole okubeera nga awangula
Bishop Dr. Dongo Moses yalondeddwa okukulira abalokole agenda kulayira omwezi ogujja era ategeezezza nti bamaze okwogerezeganya n'abasumba banne be yavuganya nabo bakolera wamu okutambuza ekigambo kya Katonda naye ate mwana tunti waliwo abaganya okukolagana naye. Already abantu abo abale balina okusikagana kutubale abantu batanu kati bana tumaso kuyugaragana nabo ba Bishop Nsubuga, Bishop Semazi, Bishop Duch bona tumoyugaragana nabo tebalina problem nange sawa zino era kati nga Bishop Nsubuga akiriso okuwere sawa munange kati tusigasisa Bishop Chaze era nsaba mukama mukomeko kubanga ze sirina gwenwanyisa ate sizo kuwela kutagala tukwatagana mukuwere sa. Ye Bishop Joshua lera kulira abalokole mu Uganda mono asonye bonna bulijjo abazze bamwogerera amafuukuule n'okumulima empindi ku mabega. Liigi y'ekibinja ky'abamenywera eddamu okuzannyibwa olwaleero n'emipiira egy'enjawulo nga Bright Stars FC yakutunga ne Express FC Kavumba, Maroon zetunga ne PDF Eruzira, Atalua Hills yakutunga ne Vipers Mwaluwa. Mukadde kano liigi ekulembeddwa Sports Club Villa n'obubonero 43. Nga tugenda mu geebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga. Ebigambo katujukanye byabatuze bali bogera ku nsonga za masanyalaze. Nemwe mulaga nti mwagala solide zike wansi. Atwaba we bibanja bya femitija. Naye umanga muta nso tunyigiriza. Mulabanga mufirwa nnyo. Naffe tujja kwechawa enteekateeka za government ezijja mu tundu byafanga ti mutu wadde sente tuziganinga. Oba muleta kubo tuligane. Oba muleta mazi gatapu tugagane. Oba muleta masanyi tugane no mubere ne bintu byamu. Amasanyalaze agonga bogalaba muga connectinzeeko. Lwaki mwagateekako nga mumanyi mita teziri. Ekintu kino mwateekawo nga mukitegedde kigenderewa kyammwe kyakubba. Kubanga ebyambalo byammwe byennyini bye mwambadde ebyo bebajja bebatuteekako. Nze wanga abasave yabajja babiri. Emmotoka gye mukozese yammwe ya umeme ono bwe yavaayo nti oli yali mufu. Ne banga nti omutuufu yenze. Kati tulimanya omutuufu yaani mu masannyalaze gano. Bantu. International News gano ge mawulire okuviibwirwa eggwanga wano ku manduso. Ngatumaliriza agobudde buno n'agavudde bwe lw'eggwanga okusirikiriza mu kulwanagana wakati w'enjuyi zombi mu ggwanga erya Sudan kulabika nga kusiddwamu ekitiibwa ku mulundi guno ng'ensengeka eno etandise ku ssaawa mukaaga mu kiro ekikesezza olwaleero era we tukoledde amawulire gano ag'essaawa essatu ng'embeera eraga nti nzikakka mu bitundu eby'enjawulo mu kibuga Khartoum ne mu Sudan ng'enjuyi zonna zisirikiriza mu mmundu okusinziira ku mawulire agafulumiziddwa atwala ensonga z'ebweru w'eggwanga mu nsi ya America Antony Blinken sirikiriza mukulanagana kuno kugenda kumalisa wansanvu mobili zena kusatu namba erenju izo mbie zaba lwanagana bulirumu lwalangiride mbulukiririza munteka teke nilati wagenda kubera kulwanagana kumalina kusatu bagende munteseganya hatena ukuyamba abo abali mu buzibu. China jikula nti mukulanagana kugenda maso monsene ya Sudani abantu abasuke bikumi ya bina beba kafa okuva olutalo noluata ndikange na kuzo mwezi 15 mwezi guno. Ngatumalirize ekibiina ky'amawanga amagatte kirangiridde nti omwezi guno we gunaggwerako ogwokuna ensi ya Buyindi egenda kubimaze okusinga China obungi bw'abantu okusinziira ku bibala ebifulumiziddwa ekibiina ky'amawanga amagatte. We tunaamalirako omwezi guno ogwokuna Buyindi egenda kubeera n'abantu akawumbi kamu n'obukadde 2,425 7,715,185 songa China we twogerera erina abantu akawumbi kamu n'obukadde 2,405,000 n'abantu 8,086,486 naye nga Buyindi akadde kennegenda kugirivula bugabadde agasawe ssatu tova ku CBS FM emanduso nze Kalule Lameka Katonda bakume sabasajja Kabaka awangale.